useeko nkole ntya obusiraamu bungi bunteera waakananka oba okitegedde muli munno abalina abaana nowababiri akyakaabya kyekyo agamba nti almustaqbalu ghaibun wala aga nti ebiseera by'omu maaso tetubimanyi ebyo byama allah yakola ki ولا يعلم الغيب إلا الله تري من يبي كويس وكجاكاني فالإنسان لا يدري من يكون له فيه الخير من أولاده تري مزاد دي النار يقولين با آنيا لي مويتش رونج مبانا بي موانا چي مبانا وزاد دي أو موانا الله فنداتو زارة بزازي نتوي واو نيينغا مبتو زاد دي تماني مبانا ني موانا أليبو موانا الله يقولاتي wandi yinza nokusibirayo omwana nozaara ebisodde ebyereere abazadde bangi betulabye kakanti babuuza musajja teyazaala kumwana ti abayina bawiranga bameka munaana tayinamuwana n'omumu munaana omulamu bonna balamu bati nabuuza omwana waliwo lwe babuuza omwana nga balaba omuzadde wali afa omukalaga nti ye gweyita omwangu allah akyamusasula byeyakola bakadde be nga abaana yabajjamu rahma bamale ono omusasula ekikye ogw'omuzadde teguggwa ate gw'omuzadde tegulinda akhira akhira kiba zulumatun baduha fauka badu naye gwogwomuzadde wano ku nsi abantu bateeka okuwa obujulizi nti naye abaana obananya kitono naye bwati bwe yayisa kitaawe aga nti ndi ebyakatonda okalya dda engero zitandise simanye envunyo ogiriira mukatiko nekulinda mu kabbuli olwo batandise okuyita kabbuli obunobutiko agamba nti ahuwa miman wuridu wajtahada fi tawjihihim wajhan saliha omuntu tayinza kumanya mwana we oyo ono gwokozeeko kaweefuba okumulungamya yanaabeera omwana oba omulala bangi betulabye betusuubira okuba abaana ate ne bafuuka ebyana ate botasuubira kuba baana nebakola ki fiman yahabahum llahu lahu baada ذلك من ذكورنا وناثي توينزا نكومانيا الله باكو ابا ولا نابالينزي اني كوبونا abantu basinga obungi baagalanya abaana abalenzi naye experience yange endaga nti abalenzi amagezi matono abawala manjiko ku saidi y'abazadde abaana abawala bafa nnyo ku bazadde baabwe okusinga abaana baki nze ku lwange bwentyo bwe nkiraba omulenzi olufuna ssente alowooza kuwasa omuwala bw'afuna kasente alowooza kuyamba bakadde be simanyi kiyinza okuba ewammwe kyanjawulo naye okulya ssente y'omwana omulenzi ngaomanya nti waka waliwo yafudde munansonyi watuse aba n'ebizibu buli ssaawa mbuti ogenda okuwulira nti ate yafunyeyo omukazi omulala ye mukukubuulira abakazi n'abaana bazadde ebweru awulira nga alina ekinene kyakkoledde maama twafunyeyo kazzukulu kakalala kati nze nfunira wa abaana abalenzi bannange very sorry nyinza okuba nga byenda basi bye mulaba naye Allahu nina engeri gye ŋŋenza entunulamu eyawukanamu n'ebiki oba oliawo naye abannanga abala ndabye abaana bano abawala wallahi ne bwaba alina 2000 ajjako 300 n'abikuwa naye lino lirajja bbu ndikubuulira abaana birizadde twafunyeyo n'omwana inshaallah kati ombuulira nkoleki ndye baana kabunga kabuzalese mwana bannange munansonyiwa abaana banaabawala bano gwoba omujjanjabira omwana we omuwala bw'atereera mu bufumbo alowooleza nnyo nnyo mu bazadde be eryana eririnzibwe litereera lirowooza nnyo okwongera okuwasa
muri kubulira ekika kigize ekyamanya gaba muzeyi gonna nga maze ayogera amenvu teweekanyanga fabazaddeko mu myaka eno gye tulengejjera gwe tukiraba nye simanyi mwe abatannazaala gunaawe oli mulenzi olina kitaawo weekube mu ettooki oyina yokyo bakulaba bakulaba anafi bakulaba awewo kale nno bwetuzaala abaana abalenzi n'abawala tovuma gwozadde فعلى المسلمين يتوكل على الله وبمسلام ويسجد لله ويفوض امره اليه ان صنغ النظم قواس ولا يتعاطى وهو ولا زوجته ما يمنع الحمل تقوى مجزي توجزاكو اوكولي ekintu kyonno okukozesa ekintu kyonno ekinaagaana okuzaala min ibarit zibe mpiso au hububin obe mpeke au sharabu obe byokunywa au nahwi dhalika nebifannako ngebyo فَعَسَى تُمَنَّى أَنْ يَهْبَ اللَّهُ مِنْ ذُرِّيَّةٍ مُسْتَقْبَلًا مَنْ يَكُونُ سَبَبًا لِسَعَادَتِهِ فِي الدَّارَيْنِ وَأَنَّيْنَ كُسِبِرَايُ إِيَالِ بَدَّ نْسُونْغَا إِكُيَامْبُ كُتِيرِيرَا وَنُنِيرِ جِتُلَغَا وَعَسَى وُلْيَاو أَيُكَافِئَهُ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَلَا تَوَكَّلِهِ كَتُونْدَا نْغُومُلَغَانْ تُمْوِسِغَامِيرَاكُو إِيَانْدِسِنْزِيرَا كُكُوِسِغَامَاكُو جَالِي وَاِعْتِمَادِ عَلَيْهِ بِإِصْلَاحِ مِنْ رِزْقِهِ اللَّهُ وَرَبَّنَا وَمُوَدَّ نْيُو مُسْغَمِدِكُو نْغُوكُولَا كُرُوَا اللَّهُ چَانْدِ مُسَانْيُوسَا نَارُونْغُوسَا رِزْقِي يَابَانَا أَبُو نْغَاكُسَاسُولُو كُمُسْغَمِيرَاكُو نْيُو وَتَا مُسْغَمِيرَاكُو وَانْدِزَالَا بَابِيرِ وَمُجِيَ مُسُوبِي نْغَمُولِي أَغِينْدُو كُمِ جُومُشُو تُوبَانَابُو Nendo uza buda kema begarula wakati nebafenzara jivazara angamu nebazara fwe. Nebazara banube muna wabu nabu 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 parliament. Impeke zari tizina ja. Allah wakulaba anga gozaru mwesi gamideko. Echoku mwesi gamira kecho nomu nywele lako. Achisima na kurongo selezachi. Nebo mujamu mwesi genoga antinze nja kutoba nabangi. Ebya Allah temumbulira. Allah inza biba muna wakutera. Niyo gendo kufangi ngumi ziba kukubieko ziwira. Waman asa anyaruzuka humna laulati. Allah tumanya jinzo kuwa abana wa yamfahu humbiki mchamia mfidini hiwa dunia humne. Babi raba mugaso eriye dini yawe, ni dunia yawe. Wayakiki mulfitani wa shururi ilibadi. Allah nabatase bikemu bienseno. Nabatasa abadu wabachamu abali batu usizako ulawe. فإن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن متما جابد فينا جري وقت وانغلو بيري زا الله يصرفها كيف يشاء أتوسى توسى متما جونغابو أكولاتي الله متما جاف فينا يجينا كو كنترو أجيتوشا توسى نغا ويغاد نسأل الله لنا ولك التوفيق تكوسى تفين يني تويسى بلانغانا ويتوكسى بلا الله أكولاتي akulungami lisalihi al-a'mal yukulimi ni mujayagala wa thabati ala al-haki unyurile kumazima hata nalukahu unyurile kumazima paka ulituli musisinka na uweza alili mbubutu ufualu wa wazati vetula vanga mbubu ingini vawediko na yenga amanyi vaga ina mbubati mzadiri yao siti mtuwa ule kusoma ni riziki okusoma tutandika okusoma nga bamazo tuzaala riziki bajiwandika tuyina emyezi ena mu mbuto z'abaki banji nnyo atamanyi na kusayininga nga riziki agira ki banji nnyo abatasomye nga bali bulungi okusinga bagize ki abasomye bonna abasinga bakolera misaala bakolera batasomye abasomye basinga bonna basoma kukolera misaala abatasomye bakola kwebezaawo bwe bennyini nga tebalina gwe bakolerera nosanga omusajja nga talina kyeyasoma n'agala lwaki otuusira eti nti omwana abadde mulwadde gundi gwe nga gwagamba gundi gwe alina diguli nga ye akuma mu kyamusanvu agala okukugoba mirimu giyinza okukulema weetereze weetereze nga wallahi wa P7 nga ne sayini yo gisekerera gwe sayini gwe gisekerera ate nzero kutaka ke chinku mu kyerere osekerere Allah okusoma ne riziki byanjawulo Allahu akbar
abatu singa ku P7 ne ku senior 4 ne ku senior 6 mu mirimu eno tetubalaba singa ngai yajja singa Uganda yonna yaji singa Uganda yonna yaji singa gendo musanga ali mu dwaliro dokita gwe kwa sabaka antu nga ddala mbutufu ne nfuna yete wa manyi nga magezi ya gaina nga manji niye nga nafi asimbye wali e motoka ajje asisinka nuno yajjanga ajira ki namuganti Musa ujando jakutuwe mitwaro 10 najja ya mazima akakata nakugira ke 10 nagenda nawe nogenda ngo yashamiride sigamba ndio kusoma kubi ato kusoma kuyi okusoma kuyinzo okukuyambako nga neriziki yo bawandika ngazi ate nokusoma nikulaki by coincidence nebikwatagana okukakana nga bakufumye mabati gatwali ejindi ekikisa kisa abenge nefutwa nebakate gatuse kale tukalaba wote mukalaba abalala bebatwalaga bonzi zaki sose yaga mimi ndikubidi batevuga batemulirawa kwebakwatira mu kituli olobakolo olobakusiba bayibira kubidi banee tatete mubira gojukira anti wano twafuna ekikisanze sesirabangako babwakiraba ande mu bintu mubira abalala Tuafu nuru kunga na ruwati abazungu ne bakuba senti nga ziliko choga wazira ko sereza choga ne tubuza ati zino zizi kiti andi gwe kozeksa namu namu niza akola kasera katona au nizitema niba aba mwali bazali abayo ne bayola Senti zake niziika mungeri yekibwatukiro wo mwana kiyaziye anti zino zote teka kwa choka bo atali dakati ayinzo okudanga ne bazukuru babazukuru bo yogize ne bagenda babutusola mu mpola mpola ne bakomya woli gino bari sanya bagezi abana bazi okusoma na magezi Mwaba subuzi baba kuwasa bipapula nga bo bagenda basokola mu mpola. Waliwo ne munyonyi baga nti waliwo obutereka obwazenga bwa sente naye Wali babo kya tebayo. Bazo kya. Baga nti zajjidde obaza. Bwe tobuuza. Abaana abagezi bali mu ggwanga muno kye bayita okusoma. Nchikutu yo kiraba naye je kitemetemerwa totegera yo. Kuba kula majja magenda gima. Kuba ito kusoma. Tobu uza kagwata asoma tobu uza jizira zi. Kasite kutu yo zirabi. Ana tabibu ndi musawo muslimu musilamu mukhtasu bijira. Na specializing mu kulongo osa biwundu kusala kola chi. Waindi ana wazaujati arbat atfal mukazi wange tulina abana bana. ولقد رزقنا الله طفل الآخر الله تود أمان وملالة منذ شهرين ميزة بلي تقريبا وبعد ولادته مرض الطفل أمان ونوام زالنا فم ورد اسمه عمر فامتم عمر مرضا شديد ورد واسك وتشكري لكم وهذا في المستشفى وهو في المستشفى الآن ويتوكي عشان مد من دواليو ولكن الحمد لله في تحسن مستمر أجينا تريرا ولقد وجد الاطباء ابساو بمرنيو كويتغيرزو مانونو ان سبب مرضه ينسو يمفيرا كوكوروالا هو تناول الحليب العادي ينوى متا اغابو ليجو ووجد نبسانغا ان سبب مرضه هو سبب وراثي يلي كوماتا اغابو ليجو غابانا بارالا ناي اوبرواد بارابانغا بوا موساي بوافي بوانسكيرانو najimu mini wa minza ujati ngabu viradala kunze ni mukazi wange tutero okulwadde nga siko sales nako zino kutero okuba misayi obanna rubiri pita mayiga amanyoku okuzaro kuse endwadde nazituma na rubiri wa tifli ma annahu kat hasna alana gina aterira walakin yajibu alayhi an yaakula haliban khassa waliwo byateeko okulya matage bamuwadde agenja urugateeko okunywa وهو لا يستطيع ياكل تشغل كوريا او نوع من اي انواع اللحوم بلشكا تشانيا متاكيريا ولا يستطيع ياكل البيض تاع ماجي
wala yastati an yakula aljubun tali ya muzigo olwa bino bigundi byo nebiri yo muzigo zigo bino bimusika ku migati wa kullu ma yastati an yakula huwa ba'd alkhadrawati walfawakiha chasoboro kubira ngali yako aliyako greens ne ku fruits babibara ولكن بعون الله سوف يستطيع أن ينمو نموا طبيعيا باتو جامي بسوا الله بانابا بإذن الله كيرزا جاكورا غابا نابالا والسبب الذي دعاني أن أكتب رسالتي هذه إن صنعني تدوك واني كبروين هو أنه إذا أرادت زوجة للإنجاب من جديد مجالا وانجي يتدمو قدمو كزالا فهناك احتمال ولو السوبي أبيري متانو كتكومي أن المولود الجديد سوف يحمل نفس المرض ولو أبيري متانو كتكومي السوبي يترينا بوكتيا نتي أموان أنو أجندو كدامو كزاري بوكتو السوبي وكزارة تم السوبي لوكوبي رانجا أجندا كوبانجا أينين دوات ديهم ناقامبا وأننا نريد أن نسأل تواقد تبوزي أن إمكانية ربط القناة المنوية إندي نجاقد نيندي بانسبا كسكا كزارا أو ربط الأنابيب عند زوجتي أوهو كسبين سكزا مشارا وانجزيتا مواما جي لمن الحمل بصورة دائما يبيو كزارا تبيفيكو مبكا مبكا لأن الله نعم علينا بأربعة أولاد الله تودع بانا بناه يتوتشيبزا ولكن لا يأتيني ولد آخر مثل عمر ليس من أقامنت يتشاو مرور وقفزا دي سيكو روانغا تمودام يتوفو يتوتيكي سيكوزو أقامنت يكسنزيرا تولينا ممساي وفو مشارا إنا نانجنينا abana betuzaddaba sose bali bulungi nayo no woku tano atufuki dobuzibu ate tuyinza okudda mu kuzana tutandika okuzaala abana bebamu abaine ekirwadde ekyo kati mbadde nze njagala bagende bankutule obusuwa obuyita mu amazzi g'ekisajja bamulaawe waliwo endaawa kati enzungu usigala okyali musajja naye nga tozaala oba kitegedde n'omukyala okumuyimiriza ne bamulongoosa kati bechai kaleba seka kiba mugamba echo chinzo kubanga goto kirina naye nga waliwo omuntu akirina yajibu alla yaula ala dhalika alihtimal omuntu ateke dwangono obutesigamira ku ndowoze ezo lianna alhamla wa ma ya'tari aljanin wa huwa fi rahmi أمه أو بعده بعد ولادته من الآفات من الأمور الغيبية التي لا يعلمها إلا الله تويسك من أنيوك بروزي بيو كبانغو موانا بابا چاري منابانا أبورو فنمرو كزاري بوا بيوني بمقواكو الله سبحانه وتعالى يي أبابي من يبي مواندي كقودا أبوك تكيدي بولي أبالي مرانغا باكول بولي ونزبارو نينغا بابا زالة باجي كاتو زالي roko babuli mwana wali abazima masonga bakuru wali abakula poli wali mizo zibe zikwale ebe to byesikamera ko bakulle shuuni la ibadi embera za baddu fenna biyadi hi taala Allah yazikola chi yusarifuha kaifa yasha Allah tutambuzanga bwayagala fa alaikuma mulina nga abazadde an yakuna raja okumesubira mu kulite ka fillahi mu Allah azimu wajtiwa wa yakuna dhannukuma bihi hasana Allah mumurorezo bulungi wallahu taala inda حسن ظن عبدي به الله ندوز جومو يناكو جاكوا نزتاين زقومبا والله تجاكوا الله صبرا اجاكو تشصبرا الله الله جومرو ولي زجاكوا الله كفلا بانغا بالي مبالي ميرا كوماغالي غاكا كاتي نغي موتوكا نانجي جاوا لا نغا باجاكو امبيرا غي غالي امبيا وبك تيكيدي نجاكا توكريزيكاني امساجي ايو غدي كينو تشكولو Allah agambi inda husnu dhanni abdihi bihi umuddu wekirowozo choyina mu Allah chakuwa Allah bwewe febya akufebya bo muteka mwe subi alikuwa chovula babagagga buli kaseera bo aba ayagala bisingawo ata abavu befebya nnyo eyali bamufebya nze nali mpuliddeko omuntu omu President we gwanga lino ya mukwano gwe amugana egundi twato baffe nanku yambe ki akadde ffe tuli mu kintu yagamba hajika gwe ya munyumiza yagandi ha nga bwe tukyadi mu ntandikwa nti tujira tulinda mu olimba
na ye nti mukadde wangono tagenda nga muhijja agende Makka na mugandi kale bamuwandiika agende oli yafatagize eki kyafata inakyasabye mbu yasaasira omukulu omukulu agafe tuli mu kintu ekintu kati nze nkirimu yagaa nti kyakatandika ogiro kinyweza naye ono agendeko e Makka kakati endowooza yo mu pulezidenti ekirowoozo ky'omuwa kyakuwa Ssekamujja byobadde ogamba oti nti piki yange terina mipiira tebagikuwe nakawunga sirina kusoma kyovula nti omuntu w'ekyalo tasaana kugenda mu kibuga kwemalirira tajjaayo yaakhil karim ndi musajja mukulu byenkubuulira tugenda ku bijjulo wano okulya buli omuntu nze lumu nagendako ne bannanga awantu wooteri yali yabbe engeri gye nkuliddemu kulya biwooteri wooteri ebyo nze nali ngaga nti sijja kulya kirala kyonna ngenda kujjayo nkoko njereere kati bo tebaali tebakimanyi kati bobo bajjayo najja ebifi byayinga bisatu nali nkyalimu amaanyi nze ne njayeko kakati bali bagenda okutuuka walinga kati seeka kikkirizibwa enkoko enjereere tabimanyi buli muntu si buli otuuka mu levo nga byomanyi bikuweddeko oba okitegedde nebiba byakulya ogenda okulanga otandisa okulya byo byotosobole kameka ng'abantu tugenda ku mikolo n'oggyayo byotosobole olw'okuba buli kimu gula bonna bagenda balondako ne balonda watermelon naawe n'ogiggyayo ate nga togimanyi ne balonda cucumber naawe n'omuggyayo baleeta ebikoola wane waffe tulya ebikoola mu Buganda kati waliyo ababirya nno nga bo balya bikoola bika bibisi waliyo birya biko babiyita saladizi ebyebisala amasala saladi kakati mulaba banno bajjayo ebikoola naawe n'oggyayo ebikoola ate bwebituuse eno gaana ani abyagala baba bidya batya tekyi kutuukangako mbiwaani emmere yonna etuzunza ssebo eyo emmere gye bateekayo ya self service abaddugavu b'ekyalo teryasobola self service mumuyambiko buyambi ova wani ntyana sokole teekako omulaba ataddeko ebinyoobwa ataddeko ebijajalo enkoko ajagala yebintu bino ebitatonya supu eya supu ajagala tyavabuuza akasuwaani nga bakoli banne esuwaani tebazikompulaininga osookera ku suwaani amatoko agataddeko omuceera agutaddeko ataddeko amakoloni abakyagira azunga n'asanga ate ogenda okulaba nga ate watermelon agitadde waggulu ku binyoobwa n'agamba ne suwaani lwaki tebatukola mpanvu aba yeyongerayo wali n'asanga ecupa amazzi soda buli kika soda mukubi ekkanzu ino ecupa banne bonna babitwalidde ku suwaani ye kati atandise okwewola ekkanzu esuwaani yonna eyiika bucuiza omuggu buli hamu bw'amazzi buli mu nkwawa yenna afuuse omugagga okutambula ate ekyennyanja akyerabiddeyo si kukyerabirayo naye esuwaani ejjudde naye amazima gennyini aba yakalyako nagaba oba bano bafumba biki oba wakalyako n'okkuta byoliddeko byebitono n'enniya efa kusaniya ne muwogo amwagala byonna kakkananga agamba waan tadaa zunuuna walihtimalaati lukhura janiba endowooza zammwe zonna n'ebirowoozo bye muyina mubisuula ebbali n'agamba nti wala yahmalannakuma atashaumu bimaasaba waladakuma arabi sitwagala ekisiraani kirimu ekimulaba kyemulowooza omwana wammwe kye yafunye nti kyekigenda ate kati okutandika mugenda kutandika okuzaala abaana abalingaawo owulidde ekyo tekibaleetera okukola ki mimawani ela alhamuli okukozesa ebintu byebagaana okuzaala nedda allah bwatyo bw'akola omusajja ayinza okuzaala abaana n'azaala namagoye nga balongo n'agasiddamu kuzaala nandiyinza okuddamu okuzaala bannamagoye nga kiri mu musaayi gwammwe azaddeyo n'agamba nti bannange nfunye okweraliikirira tukome ku bano
nsadde yo bino mago bibiri bimwala o tunyiza okubaddamu nenfuna bina njogedde ekyo kuba kyekiri ewaffe n'ebirwadde bwebiti waliwo ebirwadde by'omumusaayi olidde omuntu azaala omwana nga emimwa gye yasizzaamu bwe bayita bannakimu naga nyinza okubaddamu n'akazaala bannakimu embuto bbiri ne babiyomberamu naye nga musaayi gwe wammwe ewammwe waliyo jinizi ezo olidde oluusi oyinza okuzaala omwana ng'aliko ekintu naye ngaekintu ekyo kyewammwe kati ekyo tekikugaana kukola ki kukuddamu kuzaala oluusi tulaba bukapa nga buzadde akebibombola akebutogotogo akanankani naawe mu kuzaala kwo mu nsi si gwe osooseemu mulimu layini ezikutambulira munda omwo ezawumeme nga zeewammwe nyina mukwano gwange bambi alina abaana bakasiru bana era nabadde ngenza okusomesa nembuuza abana ono nga taddamu bonna ne baŋŋamba kasiru ekyomukisa omulungi tabikolaki naye bambi bazadde be bamutwala abeere mu banne asome oba kitegedde kikakati gwe ekyokubeera nti allah akikugeredde n'ozaala kasiru naddako n'azaala bakasiru naddako n'aba kasiru ate ekyo gwe kyebaze naye ate waliwo azaala muzibe naddako n'azaala muzibe naddako ozaala muzibe ne kasiru ozaalaki ate omulala naddamu n'azaala ekirala naddamu n'azaala ekirala kakati munda muno allah kyakugambye nti ne bw'oligezaako okubala ebyengera bye nkulinako ddala bwe mba nkuwa abaana mmala kwebuuzaako lwaki gwe nkuwabalamu ate nenkutobekera abalenzi n'abaki wampaaki naye eriyo gwe nawe abalenzi abeereere eriyo gwe naba abawala nga abeereere ne bwakyusa abakazi era azaala bawala ne bwakyusa azaala abalenzi gwe nenkutobekera n'ozaala fatuma n'ozaala swaibu n'ozaala kamana n'ozaala maimuuna wampaaki olowooza neebaka nnungi gy'okozesa oba kugenda ku mukazi wo ng'olina wuzu wazimba walamu webaka mutunudde mu kibula nolaba omuntu nga allah amukolera nagandi kuli alhamdulillah gwegamba bugambi yogere kigamba alhamdulillah bal aktharuhum la yaqiluna naye ekyomukisa omubi ebisinga obungi natonda bwe bityo oba kitegedde mazima gennyini ekyokuzaala omwana nti mulenzi muwala ekyo tokirinaako magezi wali ono n'abasawo abaganda ga yagala kukyusa luzaalo naawe n'ogenda allah waliwo bwe yatondanga baakuba bagumba ate n'amuwa ssente naye nga bw'anaafaza abaganda be tazadde oyo n'abeera ku nsira anoonya omwana n'abula tebaamuwadde magi gwe n'ozaala buli mukazi gw'ogendako ne bw'otasulayo ne mugenda bugenzi mu nsiko oyadde ayina olubuto nti katonda yamba alhamdulillah nti omukazi olumugendako bapa lubuto ne bwaba mugumba bantu bali kuno benyumya nga balowooza byamagezi gaabwe wallahi ebyomwana teryabo yinako magezi illa llah allah akuleetera omwana naakulanga bw'oyagala akule ennyindo we wali ogisuubira weeri emimwa wegiri sijaati simyatifu ebigere nga bwe wali obisuubira ne baga walisazeyo kabuzi nti seeka ebintu ebimu temubisoggola nnyo munno yazadde zinnamago yenaakola akiika gwe wazadde ebyeddiini weebaze ku allah ng'ekitonde ekyatobye nakyo okutuuka kikusanyuse waliwo ababizadde wallahi alazimu nga basanyufu naye nga tebiringa kikyo ne bamugamba abasawo ono omwana gwe wazadde amazima gennyini tagenda kulaba mu nsi kintu kyonna ate nga bamuwadde emyaka 8 n'awasa nga muzibe era n'azaala abaana nga balamu waliwo kiwuliddeko anti ensi muyite wakati mu luguudo temuyite eri mu bisaalu Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.